Eno ye program Wulira Eddoboozi ekulya w'omwoyo. Okusaba n'okwebaza n'okusinza byonna mu bujjuvu mu ssinzizo lyo. Kama bwakulonda okumuweereza ate ye yennyini yakuwa n'amakubo engeri gy'oyinza okuŋŋaanya mu endigaze ozirundire mu ggana lye. Nkwaniriza nnyo ku pulogulaamu ly’e Eddoboozi, pulogulaamu yokka ekuli ey'omwoyo ku Bukedde TV. Nze Namwanga Margaret ogikwanjulira wabula ng'omukama mulungi ekiseera kyonna era ekiseera kyonna omukama mulungi era z'embeera ze weewaawo. Programu ly’e Eddoboozi lwaliro tukuleetedde abasasolodooti abagenda okufuna mu ssaza erya Kasana Luweero ewa Bishop Paul Ssemwogerere. Tuli basanyufu nnyo ekitambiro yagenda kikulemberamu ate ng'ayambibwako ne Ssaba w'essaza ekkulu ery’e Kampala. Mukolo gwa maanyi, nkwaniriza nnyo tulokalire ate tukutuuseeko buli kimu. Anti abasasolodooti bali mukaaga ate kwossa n'abadyankoni mukaaga. Tulokalire buli kimu kikutuuseeko nga bwe kiri. Obusasolodooti n'obudyankoni ng'abatume bwe baakolanga mu buddo obwo
omuwendo gw'abayigirizwa ogwagenda kweyongera abagereki ne basooka okwemulugunyiza abayudaaya kubanga tebassanga mwoyo kubannamaanu baabwe mu kugabana okwa bulijjo awo 12 ne bakuŋŋaanya ekibiina ky'abayigirizwa ne bagamba nti si kituufu kife okulekayo okuyigiriza ekigambo kya Katonda ne tutta kukala emmere kale nno abooluganda mulabe mu mmwe abasajja 7 be musiima abajjudde mwoyo omutuukirivu nga bagezi ne mukuyigiriza be tuba tukwasa omulimu ogwo ffe tujja kwemalira gwa kuyigiriza na kwegayirira abantu bonna ne basiima ekigambo ekyo ne balonda Sitefano omusajja ajjudde okukkiriza ne mwoyo omutuukirivu ko ne Filipo ne Prokolo ne Nikanawo ne Timone ne Palamena ne Nikalawo owa Antiyokiya eyali asomye Ekiyudaaya ne babaleeta mu maaso g'abatume ne babasaako emikono nga beegayirira ekigambo ky'Omukama ne kyeyongera okubuna n'omuwendo gw'abayigirizwa ne gweyongera nnyo mu Yerusaalemu era n'abasosolooti bangi ne bakkiriza ebyo Omukama yayongera. Yalabira ddala ebibonobono bya Kristo kigambo wa Katonda essomo ery'okubiri ne tusoma mu bbaluwa esooka eya Petero omutume omutoka ogw'okutaano okuva ku bibi ebibereberye okutuuka ku lw'okuna. Mu ssomo lino Petero omutume atulaga nti oyo yenna Katonda gw'alonze alina okubeera omuweereza omulungi nga Kristo anti omusasolodooti omubaka wa Kristo. Abaagala ennyo abakadde abali mu nze mukadde munnammwe eyalabira ddala ku bibonoobono bya Kristo nze aligabana kitiibwa ekijja okwejjulula bye bujja mbegayiridde mulonde eggana lya Katonda lye mulimu mulirabirire nga Katonda yennyini bwe yandikoze timugobaganangamu magoba agaswaza wabula mukoze mutima buli omu mu kitundu kye n'ataba wa luwazo wabula muyise bulungi eggana libalabireko kale nno Ssaabasumba bw'alirabika mulifuna engule ey'ekitiibwa etebooka abooluganda ebyo Mukama yabyogera era okw'ebbanji lya Mukama waffe Yesu Kristo evudde mu nga beetegefu ambabuulire
agenda kwesiba abatuuze ku lujjuliro ayiteyite ng'agenda abaweereza. Ne bw'alituuka mu kisisimuko ekyokubiri oba ekyokusatu amale abasanga bwati abaddu abo bali babamukisa. Mutegeere na kino, singa Ssemaka ategeera ebbanga omubbi lw'anajjiramu, singa talema kwetegeka n'ataganya nnyumba ye kusimibwa. Nammwe nno mwetegekenga kubanga mu bbanga lye tutalowooza omwana w'omuntu bw'alijjira. Ebigambo by'evanjiri eno bikomye wano. Obusasolodooti Katonda yalonda. Nkikwebaza gwe munnange akyali nange ku programu Wulira Eddoboozi. Abo boola bye bayita be bamu ku basasolodooti abagenda okuweebwa ate n'abadyankoni. Wabula tugenda kubatuumula mu katono nnyo ate tukomewo tukyagenda mu maaso n'ekitambiro eky'okwebaza. Tuli Kasana Luweero. Thank you.